Manyiwa ukaroji. Ah, manyiwo. Wabrochi nkoledde. Oli kirabo chenini. Mbadde bubi wabula. Mbadde bubi. Leero. Chechintu ekisinzo. Chechimu ku bintu ebisinzo okunsanyusa. Yesu! Wabula baba. Onkoledde olunaku. Oli ddala kirabo ng'erinnya lyo bwe liri. Yeeyi! Mbadde bubi. Era kasimu kano. Ke kantu usiza. Hello? Mpa. Hello? Mpa. Pesimu yangi. Chichi ye. Nkulaba otandi so okulaba. Ne Sande. Kale lero katuchogere ng'abantu abakulu. Sande mbulira. Obutufu. Racho manyira. Sande. Racho nzivora. Mulongo. Otandikide ddala okuleeta obubonero bw'omuntu agenda okugweddala. Kati bino biki biweekula? Kikyotegeeza Sande. Laba biki by'okulabe. Sande ani ono abaddaani. Ono mulungi. Ono mukama wange. Aleeta amatuuko okuvaeyo mu kyalo. Najja wano e Kampala. Naye bw'agaleeta, agaleeta asula ku loogi. Mpaka lw'atunda amatooke ge ne gaggwawo. Jukira abane sente nyingi nyunga amazo kutunda nze mmuvuga ne muza kupaka sokoleke ndowoza bondaba wolabagana amatugano gakulabikira nga wolabagana amatunga geuja gakulabikira nga gembuze olowoza sitegera butegezi no. Kati waba musajja muno sebo obo Kunga watandise mizeje statege. Era waba mukazi, aba mulungi, manya kirabo kyange, manya onyambye, gwe ne bade neetaga, ani gw'omanyira, mu butuufu ani gw'omanyira. Mulongo njagala ombuulire. Oli bw'akugamba nti agenze mu loogi, aba ategeeza, gw'otegeeramu ki mutegeerayo. Naye lwaki omanyi? Ani atamanyi loogi kye kitegeeza? Loogi kitegeeza ki? Olaba nategedde. Si bwe kiri. Loogi kye kifo omuntu w'asobola okugenda n'awummulako n'agandaalako eba yagandaalo. Kati eyo gwe ky'olowoozaamu kirala si bwe kiri. Ate munange nze ntegeera nga waliyo manya bamulungi gift abaluugi bikibiki ate munange nze ntegeera. Ate nze lekera okumanyira Sande ani atakimanyi. Olaba ne mu nsi eyo mu Bawarabu mu America n'eyo mu byalo buli muntu. Roger manyi kyo kitegeeza owulira ate kati sagala okandikirawo okumanyira bumanya nze simanyi kyetegeeza. Ekyo kye nkugambye kyekyo era tolina gy'okola. Nkugambye? Gwe Loogi okitegeera bulala naye nze kaŋŋende ku Loogi kubanga omusajja aneetaaga. Nze nkubuulidde omusajja ate bw'akuba essimu aba akwetaagirawo kati kaŋŋende ku Loogi waŋŋambye. Tolina gy'ogenda. Kiki ky'otegeeza? Kiki ky'otegeeza mulongo? Mulongo ndeka ŋŋende ku Loogi. Tried it.